Sseggwanga yatema akakule bannange ng'eggumba liituze nnyinimu ng'alyenva n'alaliira n'akagumba k'emmengo ng'ate Sseggwanga yali awonye empagama. Sseggwanga nnyamba nvumule empagama ko Sseggwanga ebintu by'obiri omwoti olaba n'ekinyeebwa okukiryako wano nga nkibbye weemuluddeko nvaako nze ne mpenja ng'obuwuka mu ssanja gwe n'osoloobeza amasavu g'emmengo nze nakutya tampanga na ku nkejje nange ssebo mbirya lwa bbindi akaawo nga yeesekera akookolima agenda eyo laba yempagama nnyinimu bwemutta abakungu bazine baba nkumu abajja bakaabire ku munnaabwe olw'enfembi laba omukungubazi omu abuuza sseggwanga ti oli weebunaayira eri oba obeera wano ko ye ndi wa wano era nnumiddwa nnyo mukama wange okunfaako amangu atyo laba omukungubazi omulala yateesa ati sseggwanga tuumulye nnyini ye ng'afudde ani anaamugunya ennuma amulumbe wano nga lujumba y'omufu naye eteredde awo singa yavuumula nnyinimu sseggwanga ntebaali mukozeemu nva mu budde obwo kendeeza ku ttima musajja munnange ebyoyitongwa byemulinjulako nga nfudde buli eyaweebwa omulimu okusaanyawo bannayuganda n'essuubi lyabwe oba singa okozesebwa oyo ayagala okusaanyawo bannayuganda manya ekintu kimu kiri mu ngeri bbiri eitha mugenda kusaanawo mwenna kubanga naawe oli wa mu bo weewaawo otambulira mu bali naye ate oli weeno muffe naye bali bakukozesa okusaanyaawo ffe okuva lwe kiri nti naawe oli wa muffe bwe tunaasaanawo kubanga ffe twakukola naawe ogenda kusaanawo oba si kyo ffe tujja kusobola okwerwanako kubanga tujja kuba twebuusa dda gw'osaanewo wekka nga sseggwanga eri gye njogeddeko eyagaana okuvumula nnyinimu kakati nammwe abayimbi mugaana okukozesa amaloboozi gammwe ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga wabula ne muweebwa ssente mwongere okwegatta ku batunyigiriza kyalibadde nno kya buvunaanyizibwa awulira nga tosobola twegattako tulwane waakiri teweegatta ku batulwanyisa togattako ddoboozi lyo kukutusaanyaawo bw'oba wagaana okugattako eddoboozi lyo ku kuggyawo abatusaanyaawo waakiri sirikira ddala naye bw'onaagezaako okwegatta ku batusaanyaawo nkulayirira eitha tugenda saanawo ffenna kubanga oli wa muffe ofaanana nga ffe oba ogenda saanawo wekka kubanga ffe tujja kuba twekeka dda obulaba omanyi nze omuntu eyeekeka nsobola okumanya we nnina okukwata we nnina okuyita we nnina okulya ne we sirina kulya naye ggwe kasita olowooza nti oli wa mu bo ogenda tusaanyaawo lazima walyesanga nga ggwe wekka ggwe weesaanyizzaawo nga ffe tetusaanyeewo ekyokulabirako eky'omuganda waffe Isma Ichuli Isma Ichuli olw'okuba yali teyeekeka ng'alowooza nti baalimu be babe ffe abeekeka ne tudduka emisinde yawunzika ye asaanyeewo nga ffe abeekeka tusigaddewo kaakati omuntu yenna alwanyisa bannayuganda omuntu yenna akozesebwa okusaanyawo bannayuganda n'essuubi lyabwe nkulayirira tojja kusobola tusaanyaawo naye ogenda kusaanawo bw'oliba osobodde otusaanyaawo tujja saanawo ffenna kubanga wadde nga bali obeeteekamu naye toli wa mubbo balye bakkute babongoote alihamdulillah kokulya twalya tukkuse naye tetubongoose era njagala okwebaza omuyimbi david lutalo olw'essaala ye gye yatuwa ng'ayita mu luyimba balye bakkute olutuuka ku bakkute ffe ng'akaladiyo tujjako nga tugamba nti amiina ng'emmere ejja kubanga ffe emmere tetugirya kubongoota emmere tugirya tusaba ssaala y'abakatuliki tuwe emmere yaffe eya buli lunaku etusobozesa okukola ebirungi etuwe amaanyi etuwe n'okutegeera tetulyangako mmere yakubongoota era david lutalo njagala okukutegeezaako okuva lwe wafulumya oluyimba olwo olw'essaala mabegako nali mbulwa ekyokulya obeera wano n'obulwa ekyokulya naye kaakati ennaku zino buli lwe kibula nga nzijayo omuleereetu gwange nga nteekako abalabe bange bakkuse bakkute nga nzijako leediyo nga ŋŋamba amiina mba ndi awo kkoota ya sukaali kawaafu k'ennyama Ekiwagu ky'ettooke, kiro ya kawunga, kiro y'obusera, nga nze neefunira biri ebyababongoote, ate twabiweereza nnyini byo, kubanga kaakati ate nnyini byo yeyebongoose. Kyekiri kyentandise nakyo nti bw'ogezaako tusaanyaawo, bwe tutasaanawo ffenna, oyinza okusaanawo wekka. Kaakati eyatusabira essaala nti balye bakkute, yo Mukama yagiwulira, naye yababongoote yagiddiza eriye, kubanga Mukama yeebuuza nga lwaki babongoota. Nabawa emikono egisobola okwerwanako, nabawa amaaso agasobola okulaba ebikyamu, era ne mbagamba ddi lwe galina okuzibiriza, lwe gateetagisizza kuzibiriza tegazibiriza, ne mbawa amatu agawulira ne gatakoma kuwulira wabula ne gawuliriza, ne mbawa ebigere ebisobola okutambula nga bigenda eri ekikyamu ne bakyeŋŋanga. Kakati gwe obagamba otya babongoote kweno Uganda ebulidi, nga Mukama Katonda tagenda kuva mu bbanga jjajjeko Museveni, kubanga Mukama Katonda takyakola byamagero direct. Ebyamagero Mukama Katonda abikolera mu bantu. Y'ensonga lwaki Bayibuli etugamba nti bw'olaba abakuŋŋaanye, awo wabeerawo Katonda. Kaakati Mukama Katonda ali ku mission yakuggyawo Museveni ng'akozesa ffe abantu, ate oli mutugamba ffe abantu baali mu kukozesa nti babongoote. Gwe gwe yabongoosezza, yakuliisizza akasumagizi. Ffe tukyatunula, ffe tukyalaba gwe wabongoose n'ekivvulu n'otuuka okukisikayo mbu olukuŋŋaana lwa Namugenyi lwe lukyali ku Serena. Gwe wategeka, tokimanyi nti olukuŋŋaana lwa Namugenyi gye luli? Olukuŋŋaana lwa Namugenyi lutuulawo ogenda kukolera konsati. Olukuŋŋaana lwa Namugenyi kyogamba nti lwagwa bugwa abruptly ku ggwe. N'olukuŋŋaana lwa Namugenyi ani yasooka okulangirira nti nzija? Wagenda okulangirira nti ogenda ku Serena ng'olukuŋŋaana lwa Namugenyi lwalaga dda nti nja kubeerayo, ate naawe kennyini ng'omanyidde ddala date kwotadde nti bajja kuba abagenyi bakyaliwo. Kaakati mbuulira, ate olukuŋŋaana lwa Namugenyi lukukyusisa lutya enteekateeka zo? Olukuŋŋaana lwa Namugenyi oli mu ddukozesa nga escape route. Wabaze era weebale nnyo kukiraba, kubanga brand yo yabadde egenda kujeguuka ate ekisusse, wadde nga yajeguuka dda, naye bangi tebannabuuka, naddala bapromota nti tokyalimu ssente, tokyalina sse, tokyakuŋŋaanya bantu. Ebadde egenda okukutunuulira, bakupika bakupika, ebadde egenda kukutunuulira. David Sheeyo, kale omuyimbi yalina ensa, omuyimbi yalina amaanyi, omuyimbi David Lutalo, kankubuulire, nze olinga Kafeero gyendi nti bwenjo essanyu David mbadde mufuna, era nga nakutuuma na King David. Bwenjo y'obuyinike David abaawo. Muntu bwankola ekikyamu, neebereza gwe nabuulira buli kyama kyange ne nkisensula gyali, teyansasira. Omukazi bwannuma, bwannumya nga nnyimba, njagala kuba naye katikati, nkale tunyumye bunyumya waakiri. Bwe mba njagala okukwana, nakulaba lumu naye nasigalamu kakantu. Kwegamba David Lutalo, mu buli mbeera obaddewo ng'abantu bakwagala, ng'oli muyimbi w'abakyala. Era David Lutalo yeggwe yali yadda mu kifo kya Luuna mu biru mu bakyala, ate ng'ekyewusa ggwe tokoma mu bakyala, mu baana, mu bakulu, mu bakadde, nga David Lutalo gy'oli. Naye okwagala ebintu y'ensibuko y'ebibi ebingi, obutekkusa, nga n'Omuganda yagamba nti empanda emu eyiwa ekisero. Olulimi, olulimi lutonzi, kubanga Bayibuli egamba nti kyali kigambo, ensi n'ebaawo. Ekigambo bwe kiba kisobola okukumeekinga, wallahi kisobola okukusuula. David, okuumye brand yo for over 15 years ng'oli wakabi, obadde namba emu okumala emyaka 10. Wayimba nga gwe ovudde eno mu band music wammwe n'oyita ne ku basajja balwaga n'ofuuka namba emu. David Lutalo, olulimi lwo ne lujja luyitako ekigambo ekiwakanya eddaame lya Mukama, kubanga eddaame lya Mukama obudde buno ligamba nti agende. Ekigambo kikusaanyizaawo, ekigambo kikusaanyizaawo. Wankolimira, oyina obusungu bungi n'olulimi olwo olukolimakolima, naye nze nabagambe neddogo lirina level w'emmotoka tebamuloga ttalo. Nze ebikolimo tebikyankwata, kubanga singa ebikolimo byali binkwata, senga ndi muziike wajjo nga nkolimiddwa. Abantu bankolimidde, nze gwe mulaba wano, naye buli we bankolimira nyongera kwandaala, nyongera kuganja, nyongera kuweereza, kyokka nga bankolimira. Either nfe nkwatibwe kuba amasasi oba ngwe, naye wendi kubanga Ebikolimo tebikola mu bbaaliro lya Mukama. Nze ndi mutume, ate tompita nnabbi. Nze ndi mutume. Bino byenjogera si nze mbyogera, era yeekolera taliiwo. Katonda yatudde wano yanjogererako. Kati gwe ng'oleeta obukolimo bwane balifa balaba kati kenkerebe ye maama kubyawa sirina kye nja kufa nga ndaba. Mukole ebikyamu temwagala ayogerako, mwagala buli muntu asirike abatunuulire butunuulizi. Ate maama mmwe abayimbi ojja nti bye muyimba bye bituleetera emmere ku ssowaani, ojja nti bye muyimba bye bituliisa ekyokulya. Balye bakkute babongoote, alhamdulillah ffe tulidde era tukkuse, naye ggwe abongoose gye tuli eddamu ggwe. Uyu mu olukuŋŋaana lwa Namugenyi lwe lwesimanyi abagenyi bakyaleme, gwe tewamanya bbanga lye bagenda mumalawo, oba wali oteekawo tewamanya nti bakubeerawo. Wacha weewe muve ku bantu muyimbe myuziki wammwe muba muwulira nga temwagala tugattirako ddoboozi, naye bonna abagezezzaako okutulwanyisa mubanoonye. Omu ekiwalaata kye kyajjamu olubengo nga si mulala ye Ronald Mayinja. Oyo Kase Kusaasira yadda mu kutembeeya katogo. Oyo Kase yadda mu kutembeeya katogo nga n'akyasembyeyo yakakola sitanti nga nnya, tumuwa attention bigaanye. Oyo ye Mukama Katonda w'abanyigirizibwa, awali abakuŋŋaanya Omukama Katonda w'anaabeeranga. Balye bakkute babongoote, gye tulidde yonna ezze mu ggwe. Show cancelled, wadde nga bagamba postponed, it is cancelled.